bwe twazilonda honorable omushana honorable vice chairman honorable omushana muganda wange nsanyusa ofuna omukisa guno kakati muganda wange president afungiza waliwo ebirwadde byetubeera nabyo nakinyonyoddeko ne waliwo ate ebirwadde byetuzaalibwa nabyo mu birwadde byetuyina ekirwadde wazaalibwa nakyo kikuliddemu NRM yazaalibwa n'ekirwadde ky'obubbi nti yayingira wano mu 86 nga kibinja ebikola DNA yakyo obubbi yusi abayeekera abalwanyi lwomushana oyo akimanyi nze nakolako omukyaka mukyaka bw'oba mukola training babagamba nga oba mugiyita front line lwomusana mugiyita ki okubagana okwo kw'emundu ze ndi civilian sibimanyi nemukubagana n'omulabe omulabe yusa nemumusinga amaanyi walo komanda watuka na kamandi ga section charge buli omu nasituka nemundu ye noja nobikula ekiso kino ekyo mumaaso nera mugenda muwogana charge ebiso nga maitoms fumitamu ebiso ekyasambagalo gikubirawo esasi charge omujamu ebintu munsawo mubabba babafuwe mbanyagulula kakato omuserikali yakikyusa chaji techali kufumita kiso kumanya nti afudde chaji kumujja ko byonna yabadde nabyo exactly inaza kubba mulambo kakati NRA ewe atuwa batanafa omutade omutade shoot him NRA ewe yamala okuwangula okuwamba Kampala president Museveni n'adumira nti bachajinge kyetubadde tugenda kyekibadde kigenda mu maaso gino emyaka gyonna kunyagulula neera privatization obijjukira obimanyi batunda amakampuni ga gavumenti company $1 webaseera bide speak resorts gundi Serena Hotel ogyomulabe away today bakitunda either dollar emu ba dollar asatu iyo Serena gyolabawo n'ettaka lyayo lyonna share Uganda batunda ebintu bingi byali bingi nga babyegabira nga balima nti babiwa abantu babikula babitambuze bulungi kakati president bwavaayo essaawa ya leero ayongedde okuvaayo n'akulimba mbu asobola okulwanyisa enguzi aba akulimba waliwo kye bayita maliginase mu busawo waliwo ekirwadde oba kizimba okikubeera mu lubuto omwo abasawo ne batuuka time nga babalaba okukisala oyinza okufa ne bakisalira amagezi malala ga mpolampola yiza kukikonteininga nga tekyeyongedde kuzimba oba ne basala amagezi malala oba ne bakuwa pain killers eddagala erita obulumi paka lwolifu obeere nakyo paka lwolifu kati yenguzi ne NRM bwogeza n'osikwata ku kyebayita enguzi NRM egwo kubanga kyabayitako tebakyamanyi abatali babbi abatono bowulira banyumya ebibizinesi zaabwe ne makasooli nebiki nemwanyi be bano oba tagambye mu lw'embeera naye mpulya nyumiza emwanyi zikola munyagwa bano lwaki musekerera ali mu kibiina ekyamu wempulira nyumiza emwanyi zikola nasimbyeheyoyikasanayongedde nenyongera ku nnimiro buli musanga nyumiza nnimiro ya mwanyi bali abasajja bali mu kunyagulula bagula bizimbe exports za Uganda zeyongedde naye zeyongere because Uganda is exporting gold kati njagala wompeyo businessmen bana the likes of Chiwanda abali muku exporting gold kakati wova toyombyono accidentally mukibiina kyamu ye olwemusanga munyage musirwe mwanyi nayongeddeko yiika 10 kugende gazibwa nasima juze ebikolo byakasooli 13 byanyumiza nsigo fertilizers kati bano bali mukibiina kyamu kiri ekibiina sebo nangu ja kunzikiriza nkuyitenga wova toyombi as a senator siri wova toyombi don wova toyombi of course kakati kiri ekibiina kyo DNA ya kibi ekiriwo kiri kimu nti president Museveni wabaddewo sanction zino zowulidde ngalabe ekintu kyenguzi kimuyinze nayagala akoleyo PR stunt eraga nti alwanyisa enguzi kyokulabirako budget president Museveni yabeera minister of finance budget ejja mu parliament ebeera yiye omuntu bwagambo watuukira ku stage egaba enguzi bateese okugaba enguzi kitegeeza alina kyazibiikiriza sikutegedde nzijampola oyo mukyala ye gwe bagamba whistleblower
Maria Mwangadi. Yes. Mm. Okutuula ne bana atano kobaga banayi. Temuvamu yadazibikirizachi chebataba tebamuvamu echo. Mm. Budget eyo bajireta nge judaga ku uliganji. Buli accounting officer ngateredde muwalira. Mm. Listen. Anaye otute ubi wangadi. Can you listen? Yaita bali. Chichiche bali bogera kugasoka ku interesting item chimu budget ye. Yali yetago okuwera enguze eyiteo. Binawe biri CCTV footage wa. Anti ka kunyonyole. Gonya obye kunyumiza ebifa muntu obwenyanja jiwulirize. Nze nali mu parliament. Chiri mu budget committee kanji kuwulire. Ba accounting officers bakoruding oba ne ministry of finance ne ba enhancing a budget seze ebintu ebimu gwe bali mwezo okimanyi. Kampu example twalwana ne nira. Niro jimanyi epangise kololo. Ngerese budget ya rent. Atenga budget ya rent yagena mbumbi buna omwaka. Rent nga nayo mu byapangisa bagatupangisa kutisawe kololo nenga sente zapangisa uziraba. Kakati they enhance these budgets na baleta budget ngeri blot nenge jude bufere werere. Ndakao kanzi jota nikira kufere wa onyambi mbadde ntuya.